Tusaba Allah ateke omukisa mudarusi yaffe ene yabuli lwakusatu ewatali mukugwa amaanyi na suubi oluusi tetulabika oluusi netulabika bwatukomyawo nga tuli balamu tumwebaza Allah kama omuganda wange agambye nti aa abaana ba Ibrahim bonna 13 abaleese wano kantora kubago bayita Ketura naleeta abaana 6 ate ne Hajun naye naleeta abaana 5 so Allah akusaasire era akwe juhudi eno ey'amaanyi tusaba Allah ateeke baraka mu byonna bye tukola akade katambulira ddala mwezi tuli mu gwa Rajabu wegogwako tuyingira Shaaban tuyoke tudde mu ki Allahumma balighna Shaaban wa balighna Ramadan isaweno yeddwa gye tukola ki gye tusaba Allah tusaba otuuse mwezi ogwo gwa Shaaban tokomaawo ne mu ki kubanga awo bangi abatatuuseeyo bangi abamu badde mubamanyi nsamba kurayisi olwali bamutadde enkoowe eggulo nabadde naye bwetwabadde Allah akbar wali wa Haji Mayai ku Tahir Restaurant nga mulamuteke pulogulaamu ye tunyumiza agamba Seeka Mayai nempulira nakusujjasujja kangende nfune ku mpeke kutambula ogenda ku mudwaliro wafune empeke so eyo teyavuddeyo kati akaseera konna Allah tukima kye ayega nti ainama takunu yati bikumullahu jamia wonna we muli abajirani tafuddeyo olwaddo batogize ki namukwano gwange omuwala bawe yamuwasa omwezi gwali gwa January nga ennaku z'omwezi 8 obukabadde afunye sente wawasiriza omukazi oyo nga beeyagala lwabadde lwakuna lwa wiiki oluwedde n'azuukuka n'akuba amasimu omulamu etteke ne kacayi n'agira ki agamba mukyala we nti nekyo ekinkeeza mu tawuni sawa zine 3 n'agendayo ku 5 ng'ekituufu essaawa 5 tateekeddwa ziweza ng'ali ku nsi oba ntegerekise ng'eze 3 butikitiki bwe buyina bwa bulayo ng'akubye ku masimu anyumiza nzija kale tewali oda sina buzibu yo nangenda bibawa sha Allah kale kampumulemu ahire ekisenge dakika budakiika mukyala ali ena ali ku TV ali ku simu awulira yesikasika ti ate kiki musujja obadde otya switi hani okumutuukako nga amaaso gadda waggulu ng'atutte nannyini ye enaine tumusaayo waliwo omukwano gwe nga bamita Alkausi oyo naye Allah akbar wiiki leero bavayiribwa obulenzi kugamba olabanga Allah bakusaasira ng'otuuseeko mwaka guno gwe tulimu n'omwezi gwe tulimu wallahi ng'okyali mulamu gwe tolina kinene aye tolina sente z'osobola kusasula Allah n'akadde obudde ke bakusaba okutuulako butuuzi mu kifo nakolaba kanene nakolaba kaki wallahi teriyo Allah gw'asobola kuwa chance mwaba abaafa namudiza chance egi navaako wano masjidi wano taliyo tayinza nakuddamu kubako kyagula kyakwejera byakunsi neweruba lugoye lupya buli saawa buli dakiika yonna aba ali wansi awo ng'asaala abirozezaako ebiri wansi awo naye ate esaawa bwejja la yastakhiruna tekuleetya tallahi teyeyongerayo wallahi so baganda bange akadde koba ofunyeewo keeko koba okozesa nkiddamu akadde koofunyeewo keeko boogira ki
tula ko wansoso me tula ko wansoso me mufubuka lwacho jya masjid ngo umudda matu ono nyaki eh oli amatu gonna machi mawumule kale bimeme ya fetwa bimanyira ngaba bibalaba kubanga mwe mtwe mwatu alato boli awenza no sanga seka gamba CCTV ne dredi degerekse tia atwali buzibu ne yamatu na salanga lino luwumule ate pini giateka ko ya msalaba ate itacha tagambo akonno watu go singa seka gundi shia mvira no kumvira ngechitofu tekwa muvira mukambwe nyo inataddeo mayirungi ogena mutandiko otya nsajili yako machi amakola wallahi akadde ketuina tukakozese sira bachikuna mya sister sikirabawo zenganze goyizo kubokiraba nesi chikola ki chikiraba abachala balungi banji abasiramu bangi nyo ngengo izo naziri wansi nga bwajja kubwata olugoye nino musiramu omu yawasa omukyala leero lwantendedde twagenda tumukimayiri eri wansi eri Kebson leero lwantendedde emyezi nga mukaaga leero nga nti neyiseeka Allah yawa omwana muwala omubiri kyokka mukyala we mu byonna byalaba muki naye omukyala yambala biwanvu biki ate mweru nigwa inimba labe empitirivu kamala amaguru tegenkana entumbu eno nene rintini enjala otaddeko zineze ebinyonyi ebisambi tebitunuliki kako sigako kazigo zigo ate oyambadde kampi kweka twalaba alaba siraba lwaki ogezaako tulaga nokuteeka nokutulaga nti nzaaliwo toyina woli sister musonyiwa kumalirako obudde toyina kyokola ki wallahi billahi tallahi toyina kyoli tosobola kwenkana gwe kunyirira kwenkana Maria tulqubuti ashanba'u almisri mukyala wannabbi oyo mu Misiri eyina kye tuyita figa yayina kye bayita figa mufirika mufirika fi figa Maria tulqubuti yazala Ibrahim ne balowooza nti agenda figa yegenda kufa yeyongera bweyongesi n'abakyala banne bakyala bomubaka balala ne bamutunenaga nti kituufu yawunda Allah n'ateeka Aisha radiyallahu anha ganti twatunulira omukyala Maria tulqubutiyu nga aye mazukuka ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik ehe wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min dhalika adina ay yu'rafna wa la yu'dhain aye yo Aisha ganti weyaka abamutwali mu butale abamutwali tugenzeko mikwano jaffe yayawuka ne yatonde seno Allah fenna twakomaonga tuguzengo nga tusadde ku mbiri naye gati fenna ne tulinda omukyala atya Maria tulqubuti kufiga ziyari ahina nga sibwa kimoto tekyali kya jim nti akikola asale kyali kimala buki wallahi kyali kimala bumazi ne bamulinda bagenda mulanga ataddeko olugoye nga oyinza okulowooza taina yadde figa taina ati aye yabakola endala wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin omukyala tagezana alaga figa yokujjako agirage agira ki agirage bba eyate yabakutula nnyo bakyala abayemeni abawala ne bajja eri Hafsa bin al-Khattab Hafsa binti Khattabi mukyala wa nabbi nga balina bye bagenda okwebuza ku nabbi bagira mbugoye bukete ate abasiraamu nabaga nti izo figa zibadde zikola luli nga nabbi tan aya tennakka mugende mwambaleko bulungi nga tewali kirabika mulyoke muddeewo omwami otegedde awo nno we tuyinza n'okugaanira abaana abakyala abakyala kyala simanya sista wange banikolo type abo ntegerekese mukwano gwange naye nayingira enju
na sulamu nako biri no mwami atebwa abako macha sulamu na iti nyimpi nzibu ya simamu take it down gwe muziki dobi take it down chatekedwa era mu banchala chala totekedwa kujako jiribabu yeyo totekedwa kukola ki kujako jiribabu yeyo jisulemu eno jiwaze bafumbo msajja ina omukazi na iti zono ziteke ni mchisenge cha tata wewe mwami wo katege dako sula mjiribabu yo omwami kwa talabire kubanga mtu ina bachala nge chitufu wako wabako uwe nga yeyete gaye na obante gere kesi wakana alhamdulillahi rabbil alamin songe byabako ya sinti figa obachi wabula mwafuna munyombo mtono ne mugano kukanyanga bameka emsala okusigala kuzabana tusaba Allah tuwa kwagala bachala bafibetwa wasintu bawa mahali utali kubako wa bane mukazi chajika wawe sibe kiri tola bamantu go chali ochaganyide kulujja wawasa wawasa unsonga chi bintu bya bingi ochagadde tata tajika yo bomusa chali medde kulujja bomusanga nga ezanyira ku mukyala omukubirewo ge mazima mkazi tawasika mukubirewo mugaye nti waideka genda gwe wasize otegere nti omukazi takola atya tawasika barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa nafa alaikum tusaba Allah atukire ku mirimu gino gye tukole ejije mulwalero twali badde tusoma nabbi wa Allah omusava ayitibwa Lutu sibe kiyaba siyagwa batuba tudaka abasinga baba tabika ne bayita Ismaila Ismaila nabbi wa munana tegereks ye Ismaila nabbi wa mchi wa munana ji atabera cha wo munana nga tetatawe agenda okufanga olede Ismaila ali mukukola bubaka olede kati ate Ibrahim yali yunga nga wali nga ne nabbi Lutu ali mubaka Allah ji yamukola atya ji yamsindika kakati ebiri yao nebina dirira tujja kubiraba insha Allah olokusa tulujulaye tugenda kusoma kusahaba itiba Ka'abu ibn Maliki Ka'abu ibn Maliki yusahaba omututu mufu omuyitirivu okunyumye mbozi tugenda musoma kwa hadithi ye oyoyomu ekisoka yusahaba yasahaba ya bamzali ya Madina tatawe aitibwa Ka'abu ibn Maliki era naye era bamutuma Ka'abu bunyani jajja wabwe aitibwa Maliki abamu bali bamukazaka erinnya lya Abu Bashiri ibn Ka'abu ibn Maliki nga bagala okumwawula ku kitaawe ebyo njagala mubiwulire ku basahaba abo abenkizo era abebbeeyi one yali muyimbi nga tannasiramuka yali muki Ka'ab ibn Maliki yali muyimbi ngayimbira abantu ne nga ebyayimba tebabimuwa mu ssente wabula ng'omuyimbi asobola okubeerawo nga ye mulungi mu composing oluki era ne bwe yasiramuka yasigala muyimbi eri omubaka Muhammad bali basatu abayimbi bombaka Muhammad obaba obusiraamu abo nabbi sallallahu alaihi wasallam ati yabanyigako kuba yamanya ne bagamba bonne kya yabwe n'ebirowoozo byabwe baagala nnyo okuyimbira ku nabbi bamuwane bamusuute asooka yali Hassan bun Thabiti owookubiri yali Ka'ab ibn Maliki owookusatu Abdullah ibn Rawaha abo nga webatandika bonna bayimbako mu lutalo lwa Uhudi esage yasookera ddala mu lutalo lwa Uhudi awo bali okubakuba abantu bakuba abantu nga obuyimba bwabwe nga bwe butaaza olutalo basatu Ka'ab ibn Maliki Abdullah ibn Rawaha ne Hassan Bunyan ibn Thabiti bali bayimbi bombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyokusatu ku Ka'ab ibn Maliki ye yasooka shaitani bwe yabika nti nabbi afudde mu ghazwat Uhudi olutalo lumaze okunyinyikira eri abasiraamu nabbi afudde eyasooka okunoonya mawulire
oba kiki yali Ka'abu bin Malik era nalaba Abu Bakari namuga nabi sallallahu alaihi wasallam hayyan sawiyan mulamu nokusamba akola ki nokutegeera ategeera kati abasiramu we bali nga bamaze okulaba nga batandise mbaka afudde najja n'abazaamu n'abaganti kubiveeko ebyo oli muki oli mulamu omategerekese era mu lutalo lwa Ka'ab yafumitibwa ebitala nsanvu ng'amaze okulaba nabbi waali nga n'abalabi bamatandise okumulaba kyeyakola n'alaba olugoye olwali olwakyenvu n'alwenaanika Ka'ab bin Malik awo kino tetunnamutandika simanyi bakaddeka n'atuma n'alwenaanika n'alwana natta naye engeri nti abasiraamu batuwangula bamufumita ebitala nsanvu naye nabeera omu ku baataasa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ne Abu Talha n'abalala bobusaale bwayitirira nga bujja mupositioni nabbi waali Talha bin Ubaidillah nabbi namugati owange vaayo bubonagati nahli duna nahli ya rasulallah mbiri gwange guyimirirawo kutaasa ensingo yange eno nagiwaayo etaase gwe buleke bujje abo be basahaba oba ntegerekese gwasobola okufiirira imaamu waawo ntegerekese imaamu bali waliwo awayayi bamusanze kuba mukubye embiri kyekike awayi yamunyiga sirina gakubwa kantegerekese Allahu akbar kakati oye Ka'ab bin Malik mu bufunze eri obusiraamu bwaffe abakola contribution enene ekyokuna yomu kubasatu Allah biyajjako salamu nombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'abasiraamu bonna ebamujjako salamu era bwe tugenda okulaba bamujjako salamu tatekeddwa kutoolebwa salamu nga ne bwagitoola togiddamu Allahu akbaru so ate gwe omusiraamu bwageza n'agitoola n'ogaana wakubanja sha'u au masha oyagala tokolaki eya bitandika bitya wano wetugenda okola ekisooka yali amaze okufuna sente Ka'ab bin Malik ng'afuuse omuvubuka owekyati eyeraga era alina ku sente Ka'ab bin Malik Ka'ab anyumya agamba nti lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuk siina erutalo lwonna lwe nali njawukanye na mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu kululwana okujjako olutalo lumu olutalo lwe Tabuki Tabuki lwali lutalo nga luli wala nnyo ng'ate batambulira ku nfalasi wala nnyo mukasana pereketya naye mukasana ng'entende zibaze n'ebibala ntegerekese ekyokubiri gye lwali kumpi okuvanga wano paka Nairobi waba kumpya kati balwetegekera subhanallah ne Ka'ab bin Malik aga nti nange nekoze eki netegese aga nti ghaira anni kuntu takhallaftu fi ghazwati badri ng'oggyeko olutalo lwawa olwe badri nti saalulwana kubanga buli ataalulwana lam yu'atib ahadan takhallaf mi'anha nabbitaina gwe yanenya buli ataalulwa badiri tebaalwana lwaki innama kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu ira quraishin nabbi yafuluma okuva e madina n'agenda ateega eminyago ejja abakuraishi nga tebagenze kulwana badiri mugyetegereze nti abasiraamu bonna bagwayo nabbi teyafuluma madiina kugenda kulwana ne basahaba kugenda kolaki ebisatu nedda bafuluma bagende batege maali y'abakuraishi bagikwate kuba nabbi sallallahu alaihi wasallam yaga nti wa uhilla liya almaghnam ze Allah yali yanzikiriza okulya eminyago yekka nabbi Allah gwe yakkiriza mbanabbi bonna alina okulya eminyago kati yali ateeze nga we bateganga yabasiraamu naye agitege olutala we lwakolaki okubalukawo yani kakati Ka'ab bin Malik agamba nti wabaina aduwihim ala ghairi miad bagenda okusinkana nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba nga basinkanyidde ddala ku luzzi bali lukumi bano bali bibeka
bano bali bisatu neka abu agenda masa anima sigena kunye badili anima gantu wala kad shahidtu maa rasulillahi sallallahu sallama leilata al-aqaba hina tawathakna ala al-islam ya ganti na yaten naliwo mchirechi iti wa leilata aqaba by the way leilata aqaba tal-ula orwewe reda nabi sallallahu sallama urwaso kanga bamwewe reda alwari ruzimu kubanga banu bakka Abdul Malik nabalala bali bava Madina ngabaze Mina bewerere nabbi ntife tugenda kufanawe nenga nabbi ali Makka tannasenkwa kugenda wa kati ne bajjaba muwerere ya Rasulullah oligwa wendi kola chi ayere nsinga akasali kasoka tukutuka kunze na ye mukiro ngabalabe bo busilamu bayitirivu ngabasilamu ate batini ngababa nunya kati kabu yali ku security ne kitala ngaze kwewerera ne nga abamuyita ko buyisiwa gende wanabi gende wanabi kabu ngali ku security ne basuhaba bam ne ngoli we Madina ono we Makka ngano kumanya tibanna kola chi kibane manya basahaba ne yaganti yo yali nzibu nnyo nokusinga badiri lwachi inti yalimu okweralikira no muto okwawukanira ddala ku ndagaano kubanga abantu abave Madina bali mu runnafusi ne yaganti na yenze nanywera ntegerekese Madina yo wali yo bunnafusi bunji aganti wama uhibbu anna liya biha mashhada badiri atenze nali siri sina kigendira kya butalwana lutalo lwachi lutalo we badiri ni wa inkanat badiru adhkaru fi nnas minha abantu bo batulala nnye kirowozo nti badiri je basingana okogerako era cheche bey nokusinga kino che twakola ki feche twalimu ni nabi sallallahu alayhi wasallam lam yuatibuna te yatunenya tujikwa tempole eno kiswa insha Allah tugenda kujiwomirwa Ka'b ibn Malik Ka'b anyumyaga manti kana min khabari anni lam akun qattun zen babulira maulira gasingo kuba marunji era mayitirivu sina yo kintu kennali netegekeddeko akwa wala aisaru minni nga netegese namanyi gange nebirozo byange byonna Allahu akbar hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa ngoru talo luiti ba ghazwa tubadil ghazwa tu Tabuk natege kabuli chonne chetagisa mukugendo kulana mu lutalo lwawa era ganti sirina yo lutalo kaluberelwa Uhudi sirina yo lutalo kaluberelwa chwe nali netegese kugenda mu ngalu talo le Tabuk aganti wallahi ndaira Allah majtama'tu indi qablahu rahilatani au rahilatani ekisoka ngulutalo terunnate terunnabera unabbi yakisoka natugan tugenda mu lutalo nefune solo meka esfala sibiri agamati hatta jama'atuhuma fi tilka alghazwa ensolezo nga nenzi kune ya nembera na zobiri nga chimanyi zigenda muruchi murutalo ensolemu yali agitaddeko nga ya mmere katu wanu kanyumyeo wanu mutegereo ensolemu nga sumi wanu walabu yali agitegese ngegenda mutu walida mmere ensole ndala ngegenda kumweti kanga ye katene ndala ngegenda kukwate mmere ekwate ngoye ekwate vyo kurwanyisa nga naye atambula nayo yali afunye sente ngelabo naba chimani kwa ya ina malala Ka'b ibn Malik mbufu kabwe nga yamba lulugwero naga rushana na bweruti oyo nno nga agenda mu lutalo ayamba de suti agenda kutingana Ka'b ibn Malik kakati anyumya Ka'b agamba nti nabi sallallahu alayhi wa sallam natuita natu ganti mujje ne tugenda yo naba ganti tugenda kusimbula encha Ka'b namga ya Rasulullah muruddewo nze netege kadda enaku zange mabega nensolo zange ziza nga abantu bonna bazira bakote lyaji nyega ati eno ya Ka'b ibn Malik etwala mmere eriyetwe Ka'b ibn Malik ne batuka ne basimbula basahaba ne nabbi Ka'b agenda okuddayo eri nabbi sallallahu alayhi wasallam nga basimbudde naga neenza inesolo ezidduke nnyo Tijja njabasanga ne yebaka
oluna kuneruziba nakera kumacha naganti na era ya kubasanga sina pressure enakwezi enakusatu weza gwako Kaabu bin Maliki agamba nga mbutufu nga yadde bugayazi yaganti nafulume ebweru netigerizani gwe nyizo okufuluma naye okugenda mu lutalo aganti sirina gwe nalaba musiramu eyasigadde mu Madina okujjako buli gwe nalaba munnanfusi buli gwe nalaba buli gwe natusa keri sobati ononti yagenze nga nabbi amwogerako mbaki mu bannanfusi owokubiri yaani n'abakadde ababatateekeddwa genda muki naaga nti naye neewuunya nga n'abakadde banneewuunya okuba nti ndi ku kiki Allahu akbar Kaabu bin Maliki n'awulira embeera ng'emuzitoyeeko aga nti fatuftu fiihim ne mmanya nti kati embeera enzitoyeeko nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bagenda ne balwana agamba nti ahzanani anni la ara rajulan maghmusan alayhi nifaq teri kyasinga kunnuma okuba nti buli muntu gwe natunulira yalimu okabonino k'obunnanfusi ate nga nze nange kennyini ndi Madina nsigadde ate nga nze nabbi teyanteeka mu baki teyanteekako mu bannanfusi kati batuuka eyo balwana bamaze okulwana bawumuddemu Kaabu bin Maliki kati yanyweredde eddala kuba bamugamba nti kati olutalo nno gy'olaga lunaatira n'okukola ki n'okugwa infact olutalo twalunyumyako wano nga tusomako nabbi ani wetugwe twamunyumyako tyoke tunyumye twajjukira mu ngodo edimasta webyafayo wanje twajjukira twasoma ku nabbi Hudu alaihi salatu wassalam abantu abawumula mu kifo we baalwanira olutalo lwaki olwa Tabuki kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam bamaliriza okunaaba bamaliriza olutalo lunyinyitidde balwana nabbi sallallahu alaihi wasallam nafuna kati natula ne yeewogoma oba ne yeesigamako katini bwe yatuula kyavabuza ngatunulidde munna wallahi nga tosobola kutegeera nti ono tiyakoze eki naye nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah yali yamuwa kye bayita amagezi naye mu kutambula okuva e Madina paka Tabuk yali amanyi nti Kaabu ali mulayi kuba yasooka okwetegeka nga ne basahaba tebannakola ki naye bw'atuuka bw'ati n'awummulamu bw'ati wansi olutalo baluwangudde n'asooka za kafurasi baka konna nga Kaabu talina we yali alwanye lutalo n'atanoonya mbaka wa Allah waali talina we yali alwanye lutalo n'atamunoonya nti aliwa sala salam nabi sala salam agerekula nga Kaabu takola ki tannamulaba subhanallah nabbi sallallahu alaihi wasallam kyavabuza bani madha faala Kaabu Kaabu yabadde ki nga simulaba mwemumulabyeko baba muse bamuse twakatuuka nabbi sallallahu alaihi wasallam atandise okubeerawo tabitegeera faqala rajulu min bani salama omu ku basahaba yali ava mu kika kya banu salama nino ne Kaabu ava mu kika kya banu salama era wamu ne mu kika kya bakhazilaji tegerekese bakireeta nti maama we yali ava mu kika kya banu salama ate taata we nga ava mu bakhazilaji kakati omu ku baali bava mu babanu salama naga ya rasulallah habasahu burdahu oyo naye tomumanyi amakyati gamuleetedde emyerago habasahu burdahu enyambala ye amasuuti yalabe nga tasobola galeeta mu nfuufu eno naawe hakasana kanoli kye kisoboka gwe tewamutegedde butegeezi oyo nno sahaba yayogera habasahu engoye ze zamumazeemu subhanallah ونظره في عطفه نبي صلى الله عليه وسلم نام تنولي لبوات نام ساسرة أجو جد تيامون يغا نري سريال يري جد اجسا نام تنولي لبتنولي زبوات نبا صحابة نبا يا رسول الله كتوف وابانغا تاليو كيرزيكا بو كيرزيكا انتي انغو يزيزا يامبلا نو كتون يكون تكسبلا مولي تاوا kati Muadh ibn Jabal
Neye fam naganti bi sama kulta na uyugide bubi tegera kigambe cyo kusahaba munno cyavaga matwanga ya rasulullah ma alimna alayhi illa khair festwina kitumanyi kumusajjo ka abun malik okujjaka ebirungi kubanga nemba nafu sitagiraki taliyo fasakata rasulullah sallallahu alayhi wasallam nabina sirikati ya nyiga naganti okay kali katika abun malik falamma animi aganti falamma balagani annahu tawajjaha qafilan binawuri danti nabi sallallahu alayhi wasallam atandi solugendo lukola ki agent hadarani hammi mutima na gutaniko kuba bakwita ku bakita batye oy gutaniko kutujja kaabun malik agent fatafiktu atadhakkaru alkadhb nimmanyat kati wanusi na wenyeza kuita kujja konte kwa limba bulimbi mbaka muhammad ngenda mulimba na yakole ki yakirize subhanallah ngenda kulimba mbaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam na yakirize lwachi aganti kolensonga nti agenda kunyigira munne namganti igolimba mbaka wa allah namganti aha fabimadha akhruju min sakhthihi kati fulumenta mbusungu we kubanka kasajjati manya nyigide aganti wasta'antu ala dhalika bikulli dhira'i min ahli netani ko kuduka mu famire zange nabantu bange bemanyiti bayina magezi bakakensa bambulire butya bwengendo okuyita ku nabbi Muhammad ngatanyigide bonanga bamugamba ekigambo kimu aa oyo wakulimba buki ee wakumulimba bulimbi aganti qad adalla qadiman zaha anil batil binawuli danti nabbi sallallahu alayhi wa sallam asembede era tuse byo nabbi nalingenda okumulimba ne bidduka ku mutwe ay waliyo tuse ku maso oba mu ofisi y'omugagga kankuwe kino president yalike kawempe naita nalaba namagoya nga yambadde ka enkofira eya yero namuyita namganti oyagala nkukolere ki bwe bakikubuza sawe eno ina ansa mpiki era olabirawo ddala ngebuziga wakumala bwe tegereza bwoti bw apartment bwesike embuga n'ekizimbe kira olabira ddala abukoleki era abato ina kyobanje oyo ye ya mugamba bugambi ngekitufu sike yalina mugamba naye olwokutya yamganti batugulire enkofire endala senga bannamago ya akasana katuokya nyo so okachengezako kubala ganti waliwo omuntu gwoba otuse okulimba wallahi byokulimba nebigira ki nebibula nga tosobola kumunyonyola nebudde nga kale singa mugambye kino katika abu agama nabi wennamanya nti atuuse zaha anni lbatil byonnabi nayino mulimba nebidduka wa araftu anni lan akhruju minhu abadan bishaiin nemmanya kati sisobola kufuluma mubusungu bwa nabbi newemba nfa ntya aganti fajamatu sidquhu nitaniko kunganya amazima fajamatu sidqa aywa netaniko kunganya amazima gange munyonyole nti nabadde bwenti nebaka byonnanga bwagendo binyumyanga bakulaki aganti wa asbaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman bugendo kera kumachanga nabbi ayingidde madina ne delegation ya basahaba yaganti wa kana idha qadima min safarin nabi sallallahu alaihi wasallam yavanga mu lugendo bada abil masjid yatukiranga ku masjid erecho cha musunna ate kikulu tujavudde yonna natukira ku masjid ya chichi ye kitundu kujja kongo komewo leti nako kuma usawa satu nya tibanna kugala ogumanyi tuka woko saliye ola kabiri okolechi oba tuka wobu tuso mukubire muganti ntuse lengo liku masjid nabi sallallahu alaihi wasallam yatukiranga yo ku masjid fayaruka'u fihi rak'atayn na salira kammeka thumma jalasa linnas almiaganti nalyo katula eri abantu abatagenze bamutandiko munyonyola kana nakachi falamma fa'ala dhalika nabi sallallahu alaihi wasallam yamalo bikolebyo ja'ahul mukhallafun abatagenda abalimu obunnafusi
naba mu abatayina gena mutalo bonna ne batandika okujja eri nabi sallallahu alaihi wasallam aganti fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi ne batandika okumulimba bonna ne batandika okulimba nabi sallallahu alaihi wasallam changanya rasulallahu kuguru kwange nacho sekujiribwe kuti ya rasulallahu natusa nabi sallallahu alaihi wasallam atenga ya halifuna lahu we balaida wallahi sinza kulimba mbaka wana annaka bagamanti wakanu bid'atu wa 80 rajulan twali abantu abasukka mu 8 mu basatu bakinana mu 9 agamanti bonna bwe bajjeri nabbi sallallahu alayhi wa sallama nabbi sallallahu sallama ngabayogedde jali yaganti Allah sababa sonywe nokubasasira abasasire nenga nabbi akimanyi wa wakala sara'ilahum ila Allah naga na yamanye byama bya muyani wano we njagala aganti fajituhu bilibyo namade se njaga kabwa nyumya gati olunengi okanzija nga nabbi bonna bawuliriza nenga aina gwata nakola ki aga fajituhu nezijeri nabbi sallallahu alaihi wasallam falamma sallamtu alayhi bwe namutolera salamu kuba nabalinda bonna bavewo bwe natulira nabbi salamu tabassama tabassumul mughdab tabassamal mughdab nabbi yamwenyo lunye olumwenya olwobusungu yamala nangama ntaali ya kaab jangu kaab tofaya sembira wani again fajitu amshi nezijanga ntambula hatta jalastu baina yadayhi paka we natula kumpi wali ya kaabu agamba wenatuke rio mbaka yambu ze chibuzo chimu ma khalafak chiche chaganyi nsonga cheko ya kule mesezo kugenda alam takun kadibtaata dhaharak nsonga zozo na wabade tuina soro wabade tuina bulichimu wabade muru wade nawe yugira mpulire nabiswa salama anga yugira ayugiri kaabu kabu ya mugamba tibala ya rasulallah bionana badenjirachi na ganti na ye wallahi ulide chati ya ganti wallahi na ile wangu mbaka wa Allah lau jalastu indi ghairik min ahali dunya singa abadantu dema sogange sigwe ngabibanu baka baka bensi nga simu baka wanu wabulanti ye ntualio kabaka atuare nsi 15 nga yazikolachi nga yantude masu gwa woko zechi ya mganti la raaitu an saakhruju min sakhtihi biudhurin nali badde muwe nsongeza nganyo kugenda ampiti divune mbusungu we ya nali badde mulimba nemu kakasobu chi naam ganti wala kad uutitu jadala atena wecho mbaka manyi ntiza Allah yampo matiza echo chimanyi kadagada wala kad uutitu jadala inzi Allah yampo kumatiza mukimanyi nti walwali watunda engoye ninga ogenda yokuduka lengo kimesigenda musimatuka nge kitufu akumatiza nolabira walwo omuvubuka omukibuga atunda masimu seka newe baye yatika sikuli akunyonyola nakukakasa nti namu newe kiba kutandika kulayira akola ki akulaga ebifaananyi bye yakubye n'ebisindika ku simu ye ya iPhone kati ye yanokkiriza nti nki era olunaku lumu namugamba nemuganira manzani abantu b'okuza ebivogenda kubadda nti sheika Allah yatugamba tetwerabira emigabo mu nsi kati abo be Masaka mbakolere kiseeka aino mvuka gwe yaguze box ya iPhone ya 13 Pro Max senka dala ngando za jinonya jiwe era mu muche yagule simu kuve Dubai na nonya chi box awemu awere mu chalawe namukubira mugato waye bange go ina ku box ya iPhone nti
naso kambuza simu chikache 30 pro max yanya inzo kumane kamole kubironu yajimuguze mitwalo 15 enkalu jamani wallahi nechi mumi kubiyanga mfubuka yangati yandaga kato akabo mbuwa no sobulu teko wediseti labo wagonda katutuze we simu tesobula kugenda kwa deka kurak no jimu wanajisani kila ewe vayo bulunjo chila vichino nangati nyendo kutege ranta matiza anzibi na nyingi la geti olobu sungu ni kwate boxi saji muwera mwajati nenji kwateri nenji uza nenganti ono nendamba yeka njijemu kati wali womu ntu nga yemu kumatiza ya kolachi ii ya itawo Allahu Akbar kati yemuga ya Rasulallah nzi wala kadi uuti ito jadala akadi mukanga mbaba kama bangi okay. Isa, mukama wangi sentezi sawa nzili nani ii haa ndoze itu pategirenti lulisa janazo nami yamgati ya Rasulallah nzi Allah yampo kulachi nzi Allah yampo kumatiza ni yamgati walakin ni echinko zowi wallahi lakad alimtu la in haddathuka liyawm hadithan kathbi bengeza ne kunyumize vyoburi imba ne kunyonyolanga vyoburi imba tarutabihi anni mkwa kaso mbako jabisima kubange chitufu nsobula na ukuka kasa okawuli dako bengeza na kunyumize mboze yobuchi ojaka kasanti za singa mazima eroja kusima nyeche nchindachi nyeche layu shikanna Allahu wali ube batali imba Allah ajakusa ngasina bana maso ngasina kuba ngasina kubali ajakugambira hoyo mufere atonyigire oruchi olunyigire chavamgani ya Rasulallah bengeza ne kunyumize ebitufu ebyannemeseza ogenda kunyigira olunyiga olunene ne yamganti la arju fihi afu wallah ninesubi inti Allah jakun sasile la jakun sonywa namugamanti wallahi wango mbaka wa Allah ma kana li min udhrin sabadina songa ya nemeseza ma kuntu qatun aqwa wala aisaru minni hina takhallaftu ank sina yuna songa yonna atero rutalu nasinzo kwetegekira ne basebwe basi ya rasulullah ninga yala baka we mwako myo nabadde sulo kubasanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam namtunulira namganti amma hadha faqad sadaqa kwecho chongambi wegedde mazima faqum hatta yaqdi Allahu fika stuka mve maso baka Allah rana leto kulamula kujauri stuka aga faqumtu nenyimirira wathara rijalun min bani salama mba tambula ngendo okule ngira basajja babiri nga bava mutika cha babanu salama nga bango bilia nga banga ati wallahi ma alimnaka kuntu adhnabtu dhanban qabla hadha msajja gwe tetu ina yuzambi yonaye tumanyiri walioko ze ni wala kad ajazta an la takuna itadharuta ila rasulillahi bima itadhara ilayhi almutakhallafun gobadde tusubula kubako nsongazo subula kuleta ngaba lya abanyonyodde nabbi nole okota niko munyonyola amazima anyumya ganti tebako makunga mbabigambe ebyo nzireyo nimbe nabbi sallallahu alayhi wa sallama nange ne kakasa nti kanzireyo munnyonnyole ekyakoze eki naye abaddeyo kyava mubuuzi kyava ababuuza bannange waliyo halaqiya hadha maya ahadun wali yanfananye kubata agenzi nga naye awadde ensonga yeemu ne bamugamba nti nahamu rajulani wali abasajja babiri bayogedde nga gwe boyogedde nababuuza bwebani asooka muraratu bunu rabiu lumuri owokubiri hilalu bun umayya kabu bamuganti hilalu bun umayya nono miraratu naganti abubalwa nolutalwe badiri ate Allah yabasonyiwa biyalwa nolutalwe badiri ebye mabigane ebyawa nabo tebagenzi ate siba nafusi nabaganti mundeke sirina kyengenda kuzza kokola munesonyiwe katulinde Allah kyakola ki
abali yao Nabi sallallahu alayhi wa sallama naise ekiragiro naganti siddamu okuwulira ayogera ne Ka'abu bin Maliki ekigambo si ku mutuli ya sala ekigambo ne gyebaleko nga tebannabajja ku salaamu yasooka bagaana kiruwa ne Hilalu bin Umayya ne Miraratu bin Rabi'ul Umri abo temugeza Ka'abu n'alabanga ebyokuzannya huwa abantu nga baagala nnyo okubasesanga nsesanga saawa eyo nabaga nti ne salaamu ne bwagikutoolera obutoolesi Allah agiganye ate nange nkoze ki ne bwakutoolya toddamu naawe ntomutoolera Ka'abu bin Maliki bwe yawulira ekigambo ekyo Allahu akbar ye teyawummula Muraratu bin Rabi'u ne Hilalu bin Umayya bone bagenda makaga nyasonyoka tujinyumyawo bwetyo ne bagenda makaga ne batuula ne bakyala baabwe Ka'abu bin Maliki ye yagaana okutuuleka nga wukira bwe butikiringa nga bolaba loko down bakugambye ku munana gukusanga we basogwe misana ate bakwatidde kibuye ku 10 na bilioni nyaki kati karantini we yali Ka'abu bin Maliki nga jenga ita bwati muziki tinga lengera abasilamu we bali natola salam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nano mbaka tamwanukula byamuzito wako nebizito wa Ka'abu natuka kasera nga agenda mukatala beko kyagula kyamme katerya nyega bamtunide butunulizi bati obaddo gamba ki tewali teri ayogera Ka'abu byamusukkako nagenda ewa mukwano gwe ennyo kwasinga okwagala mubamu ku basahaba abali abebitiwa gwe bali bayita Qatada nagenda mu kikomera Qatada yali asula mu kikomera najja natuka nakonkona assalamu alaikum ya Qatada Qatada nga amuwulira nasigala mu bibye owayenzigulirawo teyamunyega nti nawe wanvuddemu nga teri agambye nti kyavaga nti hatta tasawwartu ljidar nayita nintu assalamu mpaka we nalinnya ekisenge omanyi okubuuka ekisenge ngaogenda kuwa muntu salamu ukategeda na walampe kisenge nagwa munda nge ndibuta namugati wai ndesi salamu ndabato nyiga teyamu nyiga namugati wai insonge ye nene nyo nabiji ya tuki nchie tani teyamu nyiga nabuza kumuchara wa Qatada wai salamu alaikum oyo yabona abona mubanne bonna abasa ababiri abangawe bali abasatu ye yasinga okubona abona kuba kisoka yali muvubuka ate ng'obulamu bw'omutabukola ki waliyo omuntu nga yayogera nga ne omuwa eddakiika taano oba kkumi sirikako asola nobba kwasanga babanoonya oba ntegerekese mwekwese ni mwene kiwuka kinnumye kwegamba yetasirika kakati namugato wani insonga ki lwaki tonsonyiwa lwaki waliwo ekinene dala dala Allah tasobola nsabiraako ebyo byonnange nnaku zitambula nga Ka'abu bin Maliki teri amunyiga eyamunyiga yali ogwo era Qatada yamuga nti gw'olaba nsaana okuyisibwa bwe nti ku byonna bye nkoledde obusiraamu n'omubiri gwange gwe mpaddeyo na buli kimu kyavamuga nti Allahu wa rasuluhu a'lam Allah nombaka we bakola ki namuga nti kale nzigulirawo ngende teyamunyegera namusongera gye yakoze eki ekinyola akiraba n'ekisumulizo nakikola ki akirina namuga itawali eri wano ya rabbi nayitayo yagenda akaba agati netuka mukatale ke Madina ebyo mbinyumizo okufunza kwa budde natuka mukatale ke Madina Ka'abu bin Maliki yagenda okutuka nga waliwo omusajja munnamalungu nga jaga bemmere ajaga basente
nenga baganti ani ambulide ani amanyi kuka Abu Bon Malik ani asobola okumunnyonnyola era okumundabirako yenna agamba nti namulabyeko wano mwasente natandika business okumanya abantu baali bawulira ekigambo kya nabbi ngasigabira bwereere negwe gamba bugami nti nalabye ku Kaabu bakuweki bonna basirika teri yamunyiga sente zizino nemmere yiro gomanyi abaali awo nga Kaabu Malika ze si atayogerera bwereere uwayo badde onoonyonoonyiza ki nzuuno namuwa ebbaluwa ng'eva mu bwakabaka bwa Shami namugamba nti genda ogirabe ebbaluwa eyo bwe bagiwa Kaabu Maliki n'atuula ebbali ewuwe agisome bwe yagisoma ng'emugamba nti owaye Muhammad akuyisaamu amaaso era akulaga ng'omuntu atalina kye yali akoledde eddiini jangu Shami nkuwa obwa prime minister nkuwe sente nkuwe engoye kubanga gwe kakensa mu kusuubula ate olina amagezi mangi gwe gamba yes eyo nno eba challenge tomanyi bino bivaamu ddi abasinga batunda n'ennyumba zaabwe nga tebamanyi baliva ddi mu lockdown Kaabu Malik aganti nenjikwata nenjiyuza ninga bisimillah nenjisula mu tanuru nejja omuliro Allah abaya akajyokya ng'amaliriza ajyokyeza ne wajja omubaka yatandikira wa Kaabu Bun Malik emuga nti omubaka akugambye toddamu n'okwegatta ne mukazi wo simanya oba muzikira oba tebakuse toddamu ni mubaka naye nedda nawo bantia akingambe gambe bwetu nagenda ne wa Hilal ibn Umayya nagenda ne woli Murara ibn Rabi'i temuddam ntiyanje kale kabera awo natandika okubuza nawe bakiganye nti nange wanganye nawe nti wayite nnaku endala kumi omubaka nakomawo nti akulagidde mukazi wo addeyo ewaabwe takuoleza yadde n'olugoye takufumbira kubakati olukwegatta weekuli kati abadde asigaza afumba agololako nabya addeyo obuzi waabwe nagati muwe talaka nti addeyo waabwe mbaka walagidde paka Allah wasse ekiragiro n'abaabali Kaabu Bun Malik n'akwata mukyala we namugamba nti genda ewammwe sikuteredde ddala negenda omubaka alagidde kakati mukyala wa Hilal Bun Umayya Hilal yali mukadde nnyo kyava amugamba nti ya Rasulallah nze nzize ti Bilali musajja Umayya musajja mukadde Hilal Bun Umayya tasobola yadde okweyoeza tasobola yadde okwefumbira nkwegeide ya Rasulallah kale katwawulire eddala eddala ekisenge nga mufumbira bufumbizi n'engoye n'abeera awo nabbi namuga nti gwe nkukkiriza naye bali abalala kati bapikerere babita ba PA ne bajja ewaka Kaabu Malik gendayo naawe oli bamukkiriza nawe gendayo mukyala wo nawe mulungi muzibanyiza n'omuwasanga talinatu gendayo naga oli Bilal oli Hilal Bun Umayya mukaddi nze nkyali kijana taso ne bwe muwe ensonga 15 yabona abona omwami oyo Kaabu Malik akhire nga tukomekereza emboozi eno Kaabu Malik naga nti kati kantereereka eka olwo nno ekyo embeera eyo baagimalamu ennaku 20 ku subuhi Kaabu Bun Malik aga nti mba ntudde bwe nti ku nnyumba yange nga tumaze okusaala salaati subuhi nga neesigamye ekisenge embeera ennyigiriza kad daqat alayya ensonga oba ensi ng'ennyize entuusi n'enkakasa bukakasa samitu sautan sarikhun awfa ala jabalin nempulire eddoboozi nga liva ku luki ku lusozi aga nti sal'u bi'ala sawtih
nga eddoboozi lidduka emisinde gamaanyi n'okusinga gwe livaamu obantegerekese nga kigambo kige byogera ya Ka'ab ibn Malik abshiri owange Ka'ab ibn Malik kolaki sanyuka Allah teyalinda namugamba nsonga ki agant fakhararutu sajidan nateke chenyi kyange wansi waaraftu an kad jaa faraj nemmanyati kati Allah teridde obufulumiro ngenda kuddamu nkwogerako n'abantu ye si mmere jagenda kuddamu akoli ngenda kuddamu ngenda okuddamu tulire ku bantu salaamu ngenda kuddamu nnyumye nateke chenyi wansi yagant wa adhana rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi taubati llah alaina naganti nemmanya nti Allah akirizo kwenenya kwafo ko butagenda mu rutalo nombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama anyaganti fadhahaba nnasu bashirunana tuba tulia otugenda kulaba abantu nga bajja batuzayoza ya rabbi obamba batuza wadhahaba qabla sahibayya mubashirun yagati nenyenda eri amikwano jange ne bali abasajja nabo ne bajjanga bangoberera yani finnane tugenda tuzeze ne mikwano jange abameka bali eri ababiri warakadha ilayya rajulun farasa mbandi awo nenda bo musajja ine falasi ne muganti katutule nentula omusajja oyo n'asanyuka nnyo okubanga mutuufu nze Allah ansonyi bwe natuukayo eri mukwano gwange nenjoze yani okozayoza nange nekomawo nekwata enfalasi yange nenziruka ngende nonyoli omusajja abadde akowoola bwe natuukayo nemuwa enfalasi n'engoye ze nalimu ero libaite sanyu yamuwe enfalasi njikuwadde ngate ye batume mutumi nekutu yiyo byonna nazikola ki agenti wasta'araltu thawban akhar nengenda nenewole engoye nki kudduka anti batukirizza okwogera mpolayo ate bamumanyi ojja leeta ddi n'ayambala engoye n'addamu n'anyirira n'atekalu yabadde takyakambala akagoye akagira ki aga nti bwe nanyirira n'ennyuma nengenda eri omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe natuuka gyali nendaba basahaba bonna nga bantunuulidde nga bajja banjozaayoza aga nti bonna basahaba bajja ne bantuukirira ntegerekese ab'e Madina ne bansitukira banjozeeyozi naye mu bantu abaava e Makka mu basahaba bonna okutandikira ku Abubakari teriiyo yajja ankwateko teriiyo yenna yajja ngweko mu kafuba ankwateko mu ngalo mu bonna abaava e Makka okujjako Talahatu bin Ubaidillah yekka ye yajja yajja yuharuwin nga yanguyirizaako hatta safahani wa hannani nanjozayoza neninda ne bano bajje bankole ki bali mu Qur'ani nga basoma nabbi sallallahu alaihi wasallama nanjozayozaako kyava amuga nti wange Allah akusonyi Ka'ab ibn Malik n'obugumiikirizo obwo naye toyinaayo zambi mu maaso ga Allah olinga akaana akataaka akazaalibwa basahaba bonna bwe baakiwulira babadde tebakisuubira ne balyoka basituka baddemu bamukole ki teyakomawo Ka'ab naga ya rasulallah ngenda kusaddaaka emmaali yange yonna ngikuwe mu kkubo lya Allah okujjako akasaale kennalwani kennalina akasaale kokka kennasigaza nga tulwana olutalo kesigenda kuwa nakwata emmaali najiwumbaka ntegerekese Allahu akbar najiwaayo ne bano ne baleeta ne basaddaaka abamu baleeta nti Allah yasabu satteeka naga nti maali yabwe jamu maali yabwe zakanga teyampaka naye yategenda kwabo abajivuluna bwe batyo si kitufu bano bagiwayo bawulira ssanyu
Ka'bun Malik naganti nzenda uno kulimbo mbakani mbaka wa Allah era Ka'b yanyia ganti nakiriza nti amazimya amazima gakubya atega kusibia neyo gagumira bugumizi eye no kiswa yali ajinyumiza mutabani we aitiba Ubaidullah bun Ka'b yali ajinyumiza na amuganti ensonga nebwe kuyitiriranga kobera ko bantu abamazima tetoina bwetavu bulimba nebwe olimbere ebirimbo bikola ki bituka nebigwayo saba Allah atuwe okogera amazima ebanga lyonna so Ka'b bin Malik Ka'b bin Malik bwacho bweyawangala mu bulamu obwali obuzibu nga salamu tajikola ki ekisooka mbagambye yali Ka'b bin Malik Allah gwe yaggyako salaamu owokubiri Muraratu bin Rabi'u owokusatu Hilalu bin Umayya mannyago mumanye ebibuuzo byaffe ogakutta amannya ogatadde oko sawa yonna tujja kubuuza ebiki tujja kubuuza ebibuuzo byaffe tusaba Allah akkirize bannange tewali bwetaavu bwakulimba Ka'b bin Malik yafiira ku myaka 77 nga takyalaba ng'azibye amaaso yali akuze abambaleeta nti yalwala bulwazi bubadde bw'amaaso nafiira ku mwaka 77 ku mulembe ogwa Muawiya bin Abi Sufyan mu mwaka ogwa 53 nga bamaze okusenguka okuva e Makka okugenda e Madina mwaka ogwa 53 gweyafiira naye nga yayi n'emyaka 77 naye bamunyumyako nti ye sahaba eyayogera amazima okuva lwe yasiramuka paka kufa kwe nga naye kiba kyetaagisa kumutta n'atuuka n'akazibwako swadikun omwogezi w'amaki nga ne bwayogera ekigambo kyonna tebakibuusabuusa kuba ye yamanya amazima gye gamutuusa n'okutuuka okuki okuwangula ntero baga nti si buli abeera mu kkomera nti bamusibe bamusimbidde buki bukyamu ayinza okubanga ebigambo byayogera ge gaali amazima n'abeerayo alinga nti twamugamba teyeyogeza naye nga gaali amaki butuuka akaseera yudafiu llahu allazina amanu oba oliawo allah nateeka obufulumiro n'akugirayo murengira ova ntegerekese waliwo omuvubuka gwe baasiba yayogera nga tebamusibira mazima taka bannange ekituufu omusajja namuguza koni olimba bamusiba emyezi ebiri naye bamusibabamujanga mukomera gamba tewamuguza tukute naye bamuteera ne miliyoni 15 nga ne ziriya gamba tewamuguza nga yateeka okwogera ekigambo Allah sasira omuvubuka oyo ati Allah bamusibira kyengera wali ku poliisi nkuba ku simu ze tezikyakola ki nina muganda wange wetu mukulu wange wamutarashigi mubuuza nti waigundi yabaaki Hamza ali atya hamu bamusiba kisoboka tugezezzaako okumugyayo ekituufu tetukoze eki wano wenjagala naye namukwano gwange yali ampaddemu mmotoka ye emweru ndoze mungi nungi ona leboliba yazinza ogitegeera kaninga kampiteko ekyengera mbuze kwani bwe natuuka bwe nti ku poliisi osi yali musiraamu n'asanyuka nnyo ise kabukali alhamdulillah buli onjagala kulabako naye ntuukawo kinsonga ki nemuga nti mwasiba muganda wange era kyekindeese nti aliwa ne bamugyayo kini ono ayina ensonga zasobola okutula amangu omusajja omukulu alinga mwana muto nebiba binyonyolamu awo nga nange mbiwulira nemuga nti hamu gwagambye eki nti nayogedde mazima ate sijja kulyanguzi mukomera oba nfiirayo nkole ki nyesige na kujjako oli gwe naguza ttaka afandi nemuga nti ayayogedde mazima afandi nagali ye nfaaki ne bano ne tuyita omusajja eyali akompleyininga nono afanaga nti ne fayiro yo ngenda giyuzaamu nawandiko ntalina musango tayina nayuzaamu ne fayiro
nyamuka katigeno mpawiri musajja yogedde mazima tayo yatunda ate kakati Allah asasira chenjagala mchechino emoto kaere pakinzo enegati katomoto agendiye kuboda nyamukati tobera kasenge ti tula mweye yenjerwe yejola babi mweyo nanga eh niye ka wategere kese nanga ti nkwe gairide nyivuga paka wali wakolera wali simanya bonfunao ategere mmolo kajenzije mukomera namwe mmolo kasiyange ntisi ensonga ategere ko zechi nange nezikiriza nejivuga nentukanga nono tumulesera ku police ya chali nabite yatulabenga tuva asinga na mmolo kenyirira kola kamalange tudde bweti na mulyango gwe namuga nti nasake ndabirwa muti mvudde sebo enchimye yene chimiyene ge mazima ge so chebayita amazima newe buli badiga kola chi gavayo tusaba Allah tusasire togere amazima ebbanga lyonna Allahumma amin weekend yesembe mu waiting for something to happen to me. This waiting comes with trials and challenges. Nothing in the Demba Distributors Limited yefiwa distributor wa Brookside Fresh Dairy Kwentebe Road nga tukuwa matama wangazi nga domali na kuchenda wedu nga tegatere dwa mufreji ategwali nabana abasoma tukulated flavored milk mubike bie nje ulo gamba nga strawberry, vanilla ne chocolate musaize ze nje ulo nga gano gawangale miezi mukaga ngo mwana womera womera Demba Distributors Limited irafetu kutusako UHT milk mumeuzi bibili mwatano ne meuzi bitano era tulina fresh dairy yogurt mu flavors za mixed berries ne miembe mu grams 10 mwatano bibili mwatano ne bina mwatano era febe bamaba kutusako Brookside fruit yogurt mu grams 10 mwatano bibili mwatano ne bina mwatano tulina fresh dairy butter wamuno muzigo mu size zinja ulo tusubuza na abagala akamwakamo tubaniriza Demba Distributors tulina jana kombi opposite Kenjoy Supermarket Ekajansi mu New Tax Park Entebbe mushitoro opposite Leisure Park era gwe yetaze tukola ne delivery esimo tuli ku note musavu note biri nsavu munya ana munya abiri mu mukaga oba note musavu note mwenda atano mu munana abiri note munana kolagana na feku Demba Distributors tocha kwejusa Demba Distributors.